Ake Kenya kafuse ganyana, obululu obadde bubidwa bukwatiddwa, Ruto alidde Paliament enkulu. Kumulina ne Kenya, nejebuli eno bannansi mitima gikyabe wanise, nga tebannamanya mukulembeze waabwe agenda okudda mbigere bya uhuru Muigai Kenyatta agenda okunyuka, oluvannyuma lw'ennaku nnya okuva lwe baalonda akalulu omukulembeze eggwanga. Sente wakachoke vyo kulonda musajja mkulu wa Fulache Bukati, Bubadde ugira kiri gwangu olwaleero, azemu okutino ganya ntakachoke, kacha alino buddo bukawe wa semateko kutuka kulo kubiyo luja, wakulangirida mwe biavude mkulonda ilasa biba nansi wa bedeba gumikiriza, kubanga na bobo ongede mujia mwuri mguwawe. Chisinzo kere ya kachiko liedimu lipe wade lio kweke nenye mpapula kwebaga tidoguru lo kufamu buli constituency nga veke nenye alumu kulumu okwe walokole nsobi. TV ya bongereza biero vya kaungezi kano vila zenti constituency ebibi mwe chenda mwe bili zidi Kenya kachiko kabadeka kakasa kuchenda musatu nga kwebio mzei Raila Odinga badda solowe kukatono nyo kumunde William Ruto nga nebi tundu atano mbibili kubulichikumi ate Ruto nga nebi tundu anamu musanvu kubulichikumi wabula ebya asemba yo kulangirirwa TV za Kenya muna kwezise nga tebanda baku zimiriza byali biraga nti bombiri bali lyanda kulyanda nga tewali aleka nnyo munne. Wabula ate kakano getuwa kafuna okuva ku mukutu gwa kachoke byo kulonda aka Kenya Galazent William Ruto ya cha solo miko kumune ngalinobulu obukadde mukaga mwe mitwala 39 bibitundu 5 muchimuna akatundu kamu kubuli 10 ate muno dinga alina obulu obukadde mukaga mwe mitwala 2 bibitundu ngana 8 n'obutundu 2 kubuli 10 okutwalira mu bunkenke bukyali bwa manyi nga bannansi bonna bateze amatu n'okutunula ku ntimbe za TV balinze omusajja omu wa Fulache Bukati nga basuubira nti oboolyawo essaawa yonna agenda kawangamula. Mu mawulire amala akyakasiddwa nti William Ruto n'omukago gwe ogwa Kenya Kwanza asitukidde mu Paliament enkulu eyitibwa Senate olw'okuwangula omuwendo gw'ababaka abangi. Paliament yeye tulamu abaka na musanvu nga kubano William Ruto atuteka abaka abiri mba na songa ate munne Raila Odinga na omukago gwe gwa Azimio bafunye kwa abaka abiri mba 3 bwato Ruto na amusinzaako mbako omuyeka. Mu mawulire amalala sente wakachoke ebyokulonda wa Fulache Bukati yenyumiriza nnyo mu nkola gye bataddewo ey'okusooka okwekenneenya obululu bwonna ate eno nti bayambye nnyo okuzuula obululu omutwalo omulamba obubadde buweereddwa William Ruto mu bukyamu. Obululu obubadde bugenda okufuwa akajiiko nnattabula bwavudde mu ssaza ly'e Kiambu babadde bamuwadde obululu 515 kyokka bagenzi okwekenneenya empapula ng'ekituufu kiri nti yafunye obululu 415. Agambye nti ensobi ye yeegoloddwa era omuwendo omutuufu ne baguggyizaamu. Nga tukomyewo eka, Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II asiimye ab'enju y'omugenzi Levi Zimbe omu ku basajja b'abaali abasaale mu kuwagira emirimu gy'Obwakabaka ne Nnamulondo. Mubaka maso mwoji bwati Ssekamalabyo na Buganda Charles Peter Mayiga kumukolo ogw'okwa by'olumbe lw'omukungu Levi Zimbe kukyalo kasozi ekisangibwa mu ggombolola y'e Busiika mu ssaza Kyaddondo Sekesa agambye nti omugenzi yayagala nnyo Obwakabaka bwe eri abuweereza n'okwagala kwonna. Ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwa muwakanya 2022 lwe lunaku Ssaabasajja Kabaka lwe yawandiika ebbaluwa eno. Ab'enju y'omugenzi Levi Zimbe kasozi Busukuma, twebaza mukyala Tisha Zimbe na mwandu w'omugenzi ne mwami Elijah Zizinga muganda w'omugenzi olw'okutuwandiikira ne batumanyisa enteekateeka z'okwabya olumbe lwa mukwano gwaffe omugenzi Levi Zimbe. Mu ngeri y'emu twebaza bamulekwa n'abooluganda olw'okukola enteekateeka okumaliriza n'okwabya olumbe lw'omugenzi mu kitiibwa nga bagoberera ennono n'obuwangwa bwaffe. Nga bwe twabategeeza mubaka bwaffe mu kiseera eky'okuziika, omugenzi Zimbe yayagala nnyo Obwakabaka ne Nnamulondo era yabukolerera okulaba nga buzzibwawo. Ekyo tukyebaliza Katonda era tusuubira nti n'alondeddwa okudda mu bigere bye taaleme kutambulira mu bufu bwa mukadde we gw'asikidde.
tuba agalizo mkoro umurungi. Nasako mkono gwe, Ronald Mwenda Mutebi Owokubiri, Kabaka. Katikiro kululwe, abudi domska Henry balwa na zizinga na abana bonna okukuma ekitiibwa kya kitaabwe kyokka n'abakuutira obutava ku nnono za Bwakabaka n'obutabeera bakuusa. Bwe tuba twagala Buganda edde ku ntikko, tulina okunyweza n'okuyitimusa ebika mwe tuva. Okwabya olumbe kyeguva kubeera omukolo omukulu, kuba gutuyamba okutaasa Obuganda, anti okutaasa Obuganda kwesigamye okukuuma bika byaffe. Tukikola mukwabya olumbe era muwulira wano boogedde omusu boogera emmamba, kuba emmamba yezaala abaana bano abaawano ne boogera ku ŋŋonge, kubanga Henry Zizinga azaalibwa baŋŋonge. Kale ebika bibiyitimuka bwe tuba twalya ennyimba. Naye omulimu gwali ebizimba ogwasinga okubeera ogw'ekitiibwa kwe kuweereza Kabaka we. Zimbe teyaweereza buweereza Kabaka ng'okubeera Ssenkulu wa Buganda Land Board. Naye omulimu yagukola mu kwagala okutayogerekeka. Era ebizimbe yayagala Ssaabasajja Kabaka, era ne Ssaabasajja Kabaka n'akimanya. Omulabirizi w'emitaano yawummula kitaffe mu Katonda Wilson Mutebi nga yakulembeddemu okusabira omusika, akuutidde bamuleka okwekwasa omutonzi mu byonna kyokka n'abawa amagezi obutakola bivvoola nnono na ddiini. Abalala waliwo gye nabadde kumukolera nga guno ng'oli oluwuga atuddeko lutuule kwenzi lwaki tibutulusiba nga akankana mutayagala kulwesiba, naye temutya kubanga Abaganda era tetwatambula nga bwereere ng'onaaba ne kanziibwe nti nga noona abeera n'olubugo lwe ne bwamusibira n'ababeere ne gabeera muli munda n'obwani mukazi Muganda. N'olwekyo ekyo temukitya, bwe buwangwa tubukuuma. Naye mumanye waliwo era ebitonotono yadde bya buwangwa naye nga tebikwatagana na nzikiriza yaffe, ebyo sijja kubigenda mu awalala wano ekirondoozo byabadde bingi. Nabagereka Sylvia Najinda ajukiza abazadde okutwala obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okukuliza obw'okukuza obulungi abaana nga balina empisa n'obuntu bulamu. Na maama Nabagereka abaddagala w'ekisaakaate diaspora ekyamumbujjidde mu America ekyabaana abali ebunaayira mu ssaza ly'e Boston ku kanisa ya Dominion Assemblies International Ministries ekikulungudde wiiki ennamba. Abaana bamaze ennaku ttaano nga babangulwa ebikwata ku nnono n'obuwangwa bwabwe, bayigiriziddwa okwogera olulimi lwabwe Oluganda, ebyobukulembeze n'ebirala. Nabagereka agambye nti mu kiseera kino abazadde amaanyi bagatadde nnyo okunoonya ssente ne birabira amabujje ku lwabwe. Ekintu ky'agambye nti nno kivaako abaana bano okuyiga emize emibi n'abamu ne bakula nga tebaliimu nsa. Teekera ebiseera byabwe eby'omu maaso, abakyala baana babatya nga bagenze mu bufumbo, nga bakuze abaami, nga babateekateekera okubeera ab'obuvunaanyizibwa. Tugamba ebintu ng'ebyo naye nga omwana bw'omuleka yannaaba nga yeesalirawo oba nga tomulambise bulungi mu ngeri y'okweyisaamu, ajja kutambula nga bw'alaba. Bwe bakula kibaluma okulaba nti tebayize ennimi zaabwe, olulimi lwabwe tebaluyize. Era nze nfunye bangi abajja ne bagamba nti akusaalirwa nnyo okulaba nti angesobola kwogera Luganda. Abaana abeetabye mu kisaakaate kino beeyanzizza nnyo maama Nabagereka okubalowoozaako era ne bategeeza nti bayize bingi. Kulaasi zange ze mbadde ntwala nayize Oluganda okubuuza abantu nnyo Luganda. Obwambe bubadde nga butusumbwamu naye nga bubadde bulungi. Naye saza nekuwesala wano nawasa amatooke nga bataano. Mu kisaakaate ngizeemu empisa n'enjiga. Nenjiga kye neddira era nenjiga mbu nali neddira mamba era netuyiga engeri gy'okubuuza abantu era netuyigako ne ku Buganda. Twayize nnyo ku Kabaka ne Nabagereka ne mu manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyakutuusibwako Cortez Mouthy Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula. Ye Cortez Mouthy Freshener, bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa, fuyiramu Cortez Mouthy Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarket ne famasi zonna era yakakasibwa
National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara mchuzi mixi. Akanzari akazitoye mfazo. Nezifu no buwomi obusukurumu. Sako Sahara tanga wiziti. Amajani agawa chaiwe dekende. Na yena afu no buwomi obutagambika. Biaka kasiwa UNBS. Ngabili maduka gona. Dembe liyo kusabe biwandiko byo nebili mikono ja government. Ngamuna mate kandru mwai wanyonyola. Era n'oli gobo sabye ebiwandiike ebyo ye teeta kubirawo nga atebeza ntate inagenda bikosa kino oba agenda bikosa kiri eddembe lyo weeriri mu ssemateeka era eddembe eryo lyo lyennyini lyateekebwa mu tteeka lye tuyita Access to Information Act. Eddembe lino likoma era lirina we likoma nga etteeka ligamba nti toyinza kusaba gavumenti oba bitongole bya gavumenti biwandiiko oba butambi kwada ku bintu byekola oyinza okuteeka tebenkevu wensi kati abaga obakaka bwa Buganda butendereza nnyo emirimu n'obuweereza obw'omugenzi Namasole Margaret Nagawasuza omumyuka asooka wa Katikkiro w'ekitiibwa Alhaji Twaha Kawase Kigongo mwabadde mu kwabya olumbe lwa Namasole Margaret Suwoza ebuziga omubaka obumutikiddwa Katikkiro wa Buganda agambye nti Namasole yalungamya nnyo n'okubabula n'abawabula wano mu Buganda. Kandiyirira nnyo ate nga mugoberedde emitendera gyonna egiri mu nnono y'okulutambuza. Okwabya ennyimbe kinyweza ebika byaffe wamu n'enkolagana wakati w'obuwangwa n'eddiini. Mu ngeri ey'enjawulo nnyaniriza omusika asikidde omugenzi era amazeewo amaziga mu luggya luno. Njozaayo z'abamulekwa bafunye maama anaatuukibwako ensonga zonna ezeetaagisa. Ensonga zonna ezeetaagisa maama n'okugenda mu maaso okubayunga ku bukojja ng'ennono yaffe bweri. Ludda lw'Obwakabaka twebaza nnyo omugenzi olw'enkolagana ennungi n'okulungamya kwe yatuwa ng'akyali mu buvunaanyizibwa bw'obwa Namasole wa Buganda. Kululwe owekitiibwa Haji Twaha Kawase yeebazisa nnyo Katonda olw'obulamu bwe yawa Namasole era agambye nti ono yabaagala nnyo n'okubalambika n'abalambika ku nsonga nnyingi. Okwebaza Katonda olw'obulamu bwa maama Namasole Margaret. Kituufu maama oyo yali mukwano gwaffe ffenna bwe twamumanya bulanga omwo era ng'atuziimba mu bingi ng'atuukirikika era ng'akutuuza wansi n'akunnyonnyola n'ovaawo ng'otegedde bulungi. Kale maama tusaba omwoyo gwe mukama agulamuze kisa. Omukubiriza olukiiko lw'abataka era omukulu w'ekika ky'ekkobe jjajja omutaka Namwama Kizito Mutumba abuulirira abazzukulu obuteetiririza naddala ku nsonga za Buganda. Tukomye okwetoniya ng'Abaganda ku nsonga zaffe. Eno ensonga yaffe ya Buganda eriwo olwaleero ey'olumbe naye ojja kufunayo abantu abatandika okwetoniya. Abalabo natuyita bayite omukolo nga guno tekinyuma n'akatono okubeera nti Katonda yakutonda n'akuteeka wano ku nsi n'agamba ekyo kitundu nkikiteekeddewo Abaganda ti mwana wattu nga batulinaanye abamu balina ennyindo za njawulo ffenaffe n'atuteekawo n'ennyindo ezaffe n'agamba ndozaffe mpewo tujja kwetaaganga nnyingi n'atuwa ennyindo zaffe n'atutondera n'empisa obulombolombo n'atugamba nti mugende mwalye ennyimbe. Akuliddemu okubuulira omusumba w'e Katuuso Obuziga Reverend Nathaniel Mutyaba Kibirango atendereza nnyo Namasole olw'okwagala ennyo ekkanisa n'okukolagana obulungi n'abantu. Omulangira Kyabaggudde ku lw'abaana ba Namasole ayogedde ku mugenzi nti yali afaayo nnyo ku bantu ate nga tasosola. Harriet Namuli n'abageesera yasikidde Namasole Margaret Nagawasuza. Omukolo guno gwetabyeko Ssaabaganzi Emmanuel Ssekitoleko, omukubiriza olukiiko lwa Buganda Patrick Wakamugumbule, minisita w'ebyobuwangwa n'ennono Oweekitiibwa Kyewalabye Male, Oweekitiibwa Paulo Makubuya, minisita w'ebyenguudo Jeno Katumba Amala, baminisita n'abakungu abalala bangi okuva mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ne gavumenti ya wakati. Essaza ly'Ekereziya ekkulu erya Kampala litikidde abaweereza ba Katonda 26 okuli abaweereddwa obusasiridooti 19 n'abadyankoni 7 ne bakuutirwa okubuulira enjiri y'obulokozi enejja abantu ba Katonda mu makubo amakyamu ge bakutte. Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssemwogerere babadde abatikkira mu lutikko e Rubaga
abakwasizza ekitabo ekitukuvu ekikompa omuli omugaati ne viini ate n'okubasiiga omuzigo ogwa kalizima era n'abawa obuyinza obw'okusonywa ebibi nga Yesu Kristo bwe yabatuma. Ssaabasumba bafalaasidde obuteenoonyeza byabwe wabula obubakaka bwa Katonda. Baganda bange abagole omukama abayisi yeebale nnyo. Kunoonya bwakabaka abalala banoonya birala. Tetusazeewo okunoonya bwakabaka bwa Katonda awo nno munywere. Tusooke tunoonye bwakabaka bwa Katonda mu byonna. Tutandikirawo ebirala bijja kwongerwako. Mbasabira mu kitambiro kino nnwanyise nnyo ekikemo eky'omulembe guno eky'okusoosowaza ate batatugamba ebyo bye batugamba okutwongerako obwongezi. Ekikemo kinene nnyo bulamu bwaffe. Tulwanyise. Saba sumbera abakubirizza okulwanirira abanaku n'abakadde kubanga banyigiriziddwa nnyo ebiro bino. Saba Kristo wesaze kwelya Kampala Logias Ivan Kalanzi abalengezza ebizibu ebiri mu nsi mwe basindise omuli ettima enge, obukyayi, obubbi, enguzi, ettemu n'ebirala ebiringa ebyo. Oyo Katonda eyabalonda n'abeebonanya nga mukyali mu mbuto z'abanyammwe abayambe okutuukiriza ekyo yabayitira nga mumuweereza mu ssanyu wamu n'abantu be baagenda okubakwasa. Mufube bulijjo okutuusa eggana lya Katonda mu bwakabaka obw'omu ggulu nga mubalambika mu ebyo ebibanyweza mu kukkiriza, okusuubira n'okwagala. Abatikiddwa bakulembeddwa Father Lawrence Mbabaali beeyamye okubeera abawulize ate n'okulembeza ng'omutonzi mu byonna. Abazadde b'abagole okubadde n'abakulembeza ab'enjawulo ng'eyaliko mpaka wa Kampala Central Captain Francis Babu babayozaayozezza okutuuka ku kkula lino ne babasaba baddemu okweyisa ng'abaminsane abaasooka abaleeta ku n'eddiini. Omumyuka w'okubiri owa Katikkiro wa Buganda era omuwanika w'Obwakabaka Past District Governor Oweekitiibwa Robert Bagwansibirwa akubiriza abakulira amasomero agalina ettaka eddene okuteekerawo abayizi enteekateeka y'okulima n'okulunda bagende okufuluma mu masomero nga bafunye obukugu mu bisaawe ebyo. Oweekitiibwa Nsibirwa bino abyogeredde mu lusiisira lw'ebyobulimi n'obulunzi oluyindira ku ssomero lya Gayaza High School abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo mwe babanguddwa ku nnima n'ennunda ey'omulembe. Asiminya abagayaza hai olw'okuteekerawo abayizi enteekateeka eno ey'okubayigiriza emirimu ng'egyo. Nenda ba faamu ye Gayaza High School era nkubiriza amasomero amala okujja okubayigirako. Faamu eno erimu ebisolo, erimu ebirime ate erimu n'ebyuma ebikozesebwa mu kulima. Kaakati abavubuka bano mbagambye tebanayiga okulima, waliwo n'ennima gye balaze ey'okulimira mu kibuga awafunda ng'olina ensawo y'ettaka otaddemu ebijimusa oba oyina omupiira omukadde data gwe yateeka mu galagi n'ogujeno okuteeka mu kkoona osobola okulimiramu ebintu bingi nnyo. Oweekitiibwa Nsibirwa era akubiriza abayizi okussaayo ennyo omutima nga basomesa b'ebyobulimi n'obulunzi kubanga bisobola okukyusa obulamu bwabwe nga bavudde mu masomero. Mukyala Kizito Robin Katongola akulira Gayaza High School anoganyiza obukulu obw'okuyigiriza abaana emirimu egyo. Kwanga kale abaana twagala tubajje buto nga banyumirwa ekigambo ky'obulimi kubanga obulimi bulimu omugaso ogw'amaanyi. Ffenga essomero tulina ettaka kwe tusobola okukolera. Ettaka lyaffe liriko faamu era faamu eyo tuyigiririzaako abaana ebyobulimi eby'enjawulo. Oweekitiibwa Robert Bagwansibirwa asimbye n'omuti ogw'ekijjukizo okusomera eryo ng'omutiba gumubuddemu. Jaja w'Obuyisiraamu mu Uganda omulangira Alhaj Dr. Kasim Nakibinge Kakungulu atendereza nnyo abadde Regional Card atwala ekitundu kya Greater Masaka olw'okuweereza Obusiraamu n'omutima gwe gwonna n'okuyimirira ng'obutengerera ku nsonga z'Obusiraamu kubanga ebiro bino abakulembeze b'Obusiraamu abamu newankubadde bakuze emyaka naye ate bamaliriza bakuze eby'ekito. Tom Sankayinja kagatuwe. Bino mbuga Dr. Kasim Nakibinge Kakungulu abyogeredde mu kuziika abadde Supreme District Kavi wa Masaka Sheikh Swaibu Ndugga ebisanje mu division eyakimanya Kabonera mu kibuga Masaka. Dr. Kasim Nakibinge Kakungulu akubagizza bannamasaka olw'okuviibwako omukulembeze waabwe abadde omulungi era omukwata mpola. Isango omusajja omukulu, obuzibu tulina mu nsi muno waliwo abakola emyaka ate n'akolera ekyana ekito. Nolaba omusajja omukulu ng'akyalwanira obusumooni noga nti emyaka gyomumaze bwabanga Allah tabukuwanga era ne bwona okolera tugenda kufuna. Mwebaza okuba nti ayimiridde naffe mu nsonga zonna
era ala mujurude na mkulembeze wafe mudini. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabuzi yenyamide olwa abasilamu mulina abakulembeze b'obusilamu bagambye tetebakya ayina nsonyi nga n'eddiini yaabwe ey'obusilamu wamu n'ebintu byabwe n'ebintu by'obusilamu tebakyabikwatirwa nsonyi. Tubeere n'ensonyi abasilamu, obeera n'ensonyi, obeera mwakagamba nti banandaba batya, banagamba batya, n'ensonyi ezinakugwamu ojja kukola kyonna kyona bakozeki olwokyayinaki. Nolwekyo ebigambo byonna ebyogeddwa tubeere n'ensonyi. Okuziika abadde disikaadhi kuno kubutikiddwa ebyobufuzi ng'ab'oludda oluvuganya gavumenti abakulembeddwamu omubaka w'ekitundu kino Pastor Dr. Abed Bwanika bagambye nti omugenzi abadde munnankyukakyuka nga mu NRM abadde anonayo byakulya. Mukwano gwange nnyo okuvunga tomanya n'akalulu ayinza okuba kuba ebyakalulu oba otiikinga tosobola kumanya. Emabega keeyi baali baŋŋamba nti atera okunyumyamu nnyo n'abayero nene ntegeera nti eyo yajjangayo byakulya naye ng'obuwagizi buli eyo kubanga ebyokulya be badde nabo be babirina naye abadde munnankyukakyuka. Wabula ate munna NRM era minisita wa microfinance Haji Haruna Kyeyune Kasolo bw'akutte akazindaalo agambye nti Sheikh Ndugga abadde wa NRM nnyo era mukwano gwa Pulezidenti Museveni nti n'obubaka bwa Pulezidenti bw'abadde bugenda kujja. Abadde agenda kuŋŋaana okwogera kubanga mwenna abadde bawangaala ne mukadde waffe mubadde mumanyi kyalowooza n'omukwano gwe eri Pulezidenti Museveni kubanga nze mirundi mingi gyantumye obubaka bwe era nga butuufu. Omubaka wa Bukoto Central na DP Richard Ssebamala naye akikaatirizza nti omugenzi abadde yeegomba nti nga tannafa waakiri yalirabye ku nkyukakyuka n'agamba nti kyannaku abamu abayiganya obusiraamu nabo babaddewo mu kuziika ate nga baweereddwa ebifo eby'oku mwanjo ng'ono awagiddwa nnyo omuwandiisi w'ekyama owa Supreme Mufti Sheikh Mudde naye agambye nti abasiraamu abayiganya era abasinze okuyiganya ennyo obusiraamu ate babatuuza ku mwanjo. Anjo Pokino Jude Mleke alabudde abakulembeze abamalala nti akaseera nga kano ak'okuziika Sheikh Ndugga nabo kagenda kubatuukako. Abakulembeze mwenna tujjukire olunaku luno, ne bw'onooba n'amampaati agasuula ebizimbe ojja kubeera ng'ono. Tujjukire olunaku luno ate era bulijjo tukole ebyo ebinaatwogerwangako ebirungi. Okuziika kuno kwetabiddwako abantu bangi nnyo omubadde Bishop Serverus Jumba omusumba w'essaza ly'e Masaka, Pastor Serwadda akulira ekkanisa z'abalokole mu Greater Masaka, abakulembeze mu gavumenti eya wakati ne mu gavumenti y'e Mengo wamu n'ebikumi n'ebikumi by'abakungubazi. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 6125 kati nno gyeyune okuva mu uvrage ebanda. Mawogola ewangudde omupiira gwayo ogusoose mpaka z'amasaza ga Buganda ensoma kuno ekubye Buvuma goolo emu ku bwereere mu kisaawe Ssembabule. Goolo ya Mawogola eteebeddwa Ssemukuutu Farouk mu ddakiika ey'ekkumi n'ebbiri. Mu ngeri emu Ssese ekubye Bugerere goolo emu ku bwereere mu kisaawe e Kasekulo eteebeddwa Katusiima Allan. Kyaggwe ekubye Bulemeezi bbiri ku bwereere mu kisaawe Nakisunga ate Butambala n'ekuba Kabula ssatu ku emu. Mu kisaawe kya KVSS ate nga Buluuli erimaganye n'ekyaddondo emu ku emu emijeera. Mpaka ziddamu enkya ku Sande singa egenda kuzuzumba ne Buddo ku kisaawe kya Sasa Grounds emityala ate Busiro Batunke ne Busujju ku kisaawe Sentema olw'obwekula Babulonde ne Mawokota ku kisaawe Kasenyi. Omupiira omulala gugenda kuba wakati wa Kkooki ng'ettunka n'eggomba ku kisaawe kya St James ekyotera. Ebyo nga biri bityo, emipiira egizannyiddwa mu mpaka za Premier League ebungereza Arsenal ekubye Leicester City 4-2, Manchester City ekubye Bournemouth 4-2, Aston Villa n'ekuba Everton goolo 2-1, ate Wolverhampton Wanderers n'erimagana ne Fulham teryalabye katimba ka munne, Southampton erimaganye ne Leeds United 2-2, Brighton erimaganye ne Newcastle United teryalabye katimba ka munne. Ate nga mu kiseera kino
Manchester United yo efukile dalaba chimpe nche kubire. Brentford ejika kanyeko ejigunze golo nyaku kwerere. Banafe agesa wazino kangamalizi mbufunze. Kumulira ne Kenya ne jebuli eno banase mitima jibe wanise nga tebannamanya mukulembeze wa wagenda okudda mbigere bya uhuru Muigai Kenyatta oluvanywa lwenna kunya okuvali balonda akachoke byo kulonda akacheke nenye byavudde mukubalo byavudde mukulonda tekandalangirira muwanguzi. Saba sajja kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi okubiri asimye abenjo omugenzi Levi Zimbe omuku basajja babali abasale mukuwagira emirimu gy'obwa kabaka nenna mulondo. Nabagirika Sylvia Najinda jukiza abazadde doctor obuvunaanyizibwa bwabwe obukuza obulungi abaana nga balina empisa n'obuntu bulamu. Essaza ly'ekkereziya ekkulu erya Kampala litikidde abaweereza ba Katonda 26 okubadde abaweereddwa obusasuli 19 n'abadyankoni 7 ne bakuutirwa okubuulira enjiri y'obulokozi n'ejja abantu ba Katonda mu makubo amakyamu ge bakutte ensangi zino. Ge mawulire agessaawa zino tubaagala nnyo okuyobujjajja agundegunde maaso mwogi.